n'aba NRM basobola okwogera amazima. Kuba Katonda talimbibwa, ate toyinza kwogererawo nonsense. Kwolwo baatula nti ebyatwala bano mu nsiko ddala weebiri, naye kati Katonda katanaba kukka tebayinza kubikubyatula. Be bali mu kintu bakifunamu, tebasobola. Bwe tubeera nabo omu ku omu babyogera. Saagala kubeera kali lugambo, ate ndi munnamawulire, sikkirizibwa kutegeeza nsi nsibuko y'amawulire Source of information. Gyenina ezo. Kati minisita omu aŋŋamba nti ate gwe Basajja Mivule omanyi bitono, ffe tuli munda, naye munange naawe owewamu n'olaba. Kakati mpagire Besigye anaawerera abaana bange? Abaana bange bali London gye basomera, omusajja yampadde omulimu. Ffe tumanyina bingi n'okusinga gwe byetuwulira oyogera. Ne munange gavumenti ya Besigye nempa omulimu, okiwulira? Katonda babanga yasse n'aba NRM boogera amazima. Nzikirizaganya ne muliraanwa wange ono, enkola ey'okugenda mu nsiko okukwata emmundu n'amawanga agatwetoolodde tegagiwagira. Oyinza okusanga obuzibu bunene nnyo, tekyetaagisa nga bwe yakiise mu nsi kati ez'abagunjufu. Tekyetaagisa, naye ate nenenya nti ebintu bino gwe byogamba nti bikyasobola okudda, byadda dda. Naye nenya bano ba aba DP, BFDC, nti be babiremezaawo. Embeera ekyusisa obukulembeze mu Uganda yalabika dda, embeera egobagoba egobaganya NRM yalabika dda, naye bamukulu Kasiri batusibyeko embeera eno nti balemeddwa okufuna strategy etugirawo embeera eno. Kakati nga bwendi lecturer, kamale okusomesa Bannayuganda, njagala mukwate ebitabo. Basajja Mivule University kati etuuse. Haji anywezezza ekalaamu. Haji kyayogera nti ekyokutta abantu tekikyaliwo kakati. Babatera mu sayansi. Exactly, nange data science. Science oyo. Data science. Anti kati gani university kati etandise, lecturer ngenda kusomesa ekitta bantu. Mutereze kamera, bino bigambo byabasajja Mivule, si bya Baba TV. Bino nja bidefendinga ne mu courts of law. Ekitta bantu ku mulembe gwa NRM kinene nnyo okusinga ekya Amini ne Obote combined. Naye wayogera bwotyo. Bino byange kakati kamba. Wulira, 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 nsomesa nti olw'okuba nti eggwanga libalemye, abantu abafa on a daily basis boda boda mu Uganda, manya mu Rwanda, Kenya, Tanzania, Sudani, Congo, tewali ggwanga litta bantu mu boda boda okwenkana ne boda boda ezitta abantu mu Uganda. That is, it is a result of mismanagement, bad governance. Omanyi bahaji baboogera, boogerera mu bantu balala. Tosobola kwogera ebyo nga basajja nze ndi professor, toyinza kwogera ebyo nga nze wendi. Tewali regime etta bantu kwenkana ngeno. Uganda erina bodaboda ezimenya abantu amagumba, ezikutula abantu embiriizi, otegera? Abasawo nze benkolagana nabo mu malwaliro, data gwenkuwa kiyinza kwogera mannya gaabwe wano, otegera? Nti netutuuka mu ddwaliro ekkulu ne lichannelinga esente zonna ezakolanga ku ddagala lya sukaali, eddagala lya kansa, eddagala lya kibumba, ne baziteeka kubamenyekedde ku bodaboda, bayunga amagumba, batereza ebiwanga. Mulago Hospital ensimbi 70, genda okubeera records, ne baziteeka ku bantu abafiiridde abamenyekera ku bodaboda. Eyo vaayo regime ekwata sente neyejjanjabisa, otegera? Omwaka oguwedde 5000 abalere bokka bali mu gavumenti. Amalwaliro tegaba nga tegalina scan, tegalina incubators, tegalina x-rays, tegalina standing generators, Tebalina mazzi, tebalina masannyalaze. Abantu ne bakutukira mu malwaliro abayitirivu, endwadde ziri kiwalero. Nze njagala mutuuze ono mwami Museveni nreasoninge naye, otegera. Kati Haji bwagamba ngu tewali bafa, okufa kwakomawo dda mu ngeri eri scientific. Thank you so much. Okufa kwadda dda mu Uganda. Amalwaliro temuli kantu konna. Kyamaanyi omu Kuba eggwanga likula, tetuyinza abantu kubattira mu nsiko. Otegera. Kati battira Tekyasobola. Kati wulira, kyamaanyi omu nga mpita, sagala mutira bizibu, nga ŋŋamba twogerereko ku TV yo kwobeera ku Baba TV, jangu olabe abaana Uganda be yalemwa okujjanjaba. A nation, eggwanga ne mugamba nti GDP ekula, simanya emisolo gikula, tusoloza kakati ebyenkulaakulana ku sipiidi simanya 6%, n'adaga abaana 24 bali mu nyumba ya mukyala mukyala, balina ebizimba, teri ddwaliro lya gavumenti. Kirungu tesobola, Kawempe tesobola, Mulago tesobola, Mbale tesobola, Masaka tesobola, Atuturi, egundi Esoroti tesobola. Tewali ddwaliro lya gavumenti. 24 tugenda wala Magere, Magere mayiro 8 okuva e Kampala. Abaana b'eggwanga, eggwanga tesobola kujjanjaba bantu baalyo, batuntumuka bafa. Omukazi akuba mirano, tusonda sente. Njagala omujasi yenna, oba oli mu ISO oba oli mu CMI, mujje wano munone mbatwale mulabe ekiri mu ggwanga. Waliwo abaana betera n'okuyitako awo wansi ku kira. Omukyala ayitawo nga basabira obuyambi nga bayita. Nakukwata gwe kennyini nekugamba kwata kamera zaffe, genda okwate abaana bwe twabasanga ku kkubo. Abantu eggwanga etasobola kujjanjaba bantu baayo, otegera. Omusawo nali naye ng'akola Mulago wano mu kitongole kya kansa, n'agamba nti basajja ye lwaki ngenda neeyo nja muleetera ebizibu. Sheeka omu mu ggwanga wano, omu mu ggwanga wano, actually ku bamufuti ababiri, bamufuti ababiri, omu yankwata n'antwala ku kitebe kye n'agamba nti gwe wekka mu Uganda asigaddewo obusiraamu nga bwe bwogera gw'obikola asobola okuyimirira mu mbeera efaanana bwe kijjakusabye. N'atwala ku kitebe ky'abasiraamu, ekimu ku bitebe ebikulu, n'asabira edduwa bano baleme kunzita olw'ebigambo byenjogera. N'agamba nti ekiri mu ggwanga kibi nnyo, tuli bannaddiini, tuteekwa kubeera neutral, tetusobola kubyogerako. Abantu bafa okamala okamazi. So mu bumbi ogezaako ku okujja Ekitta abantu kingi nnyo okusinga ekyaliwo ku Obote. Kiri kyali kya mundu, abantu nga beegaggawaza, bano beerwanirira bokka. Eyo Heroes Day nfu. Bino ebintu tuteekeddwa tutya okubimanya? Kuba kati omuntu nga Haji yakulaga nti talina kyakimanyiiko. Bulimba. Is it that ne ministries Ate tebasoma kwekana. Nze nkugambye, nze ndi investigative journalist. Tebalina bwongo Katonda bwe yampa okukola research. Mbiteekamu sente zange, magezi gange n'obuvumu bwange. Oba banzita ne banzita, this is my country, otegera. Nze nkugamba nti abantu okununula eggwanga nga mulinudde ku lwa musaayi, ne mukuba emundu abantu baffe ne bafa, ne mujja mu ntebe ne mugamba nti mwe mwekka muteekwa okugenda e India, mwe muteekwa okugenda America, mwe muteekwa okugenda e South Africa, mwe muteekwa okugenda e Kenya, ne mugaana okuteekawo embeera eyamba abantu mu malwaliro agafa gawano, nammwe ne mugenda Mulago. Eyo sisitimu ng'ekyali bwetyo, abantu abafa toyinza bagerageranyako Obote n'Amini. Haji. Tosobola. Mbaliriza ne bwe nti abafu abafiira mu bano kyebakola kyebayita okununula ne bamala bazuukira, begaana NRM gye bafiirire. Bateekwa buteekwa Kuba bajegaana. Ebigenderera babivaako dda. Nkugambye kati nowulira kino nakyo kiri ku record. Nabali Obote teyatandika bwati, n'Obote tetandika lunaku lumu n'atugumbula abantu. Obubonero nti ebintu bitandika kakati, bassebo ne bannyabo mwenna abatulaba, nze basajja mivule bwadde ensolo nkambwe. Obutemu, obutemu obuli mu ggwanga, Kabaka yabwogeddeko jjo ku mipiira gy'amasaza n'agamba nti etteme liri mu ggwanga bannange lisusse. Abantu abattibwa ba ku masasi ogawulire gwa lumu ne battayo omuntu omu, ebijambiya ebite. Njogera n'obuvumu nti mu magye ne mu poliisi. Mulimu abawagira ebintu ebyo. Byayingira dda. Nkugambye nze basajja mivule oyo bwino mulina, ate nja kukozesa poliisi yennyini bwino gwerina gwetabulira bantu gwe nja okukozesa mu kkooti nswaze eggwanga lino, nswaze gavumenti yammwe. Wawulira nga bagamba omusirikale omu awo ku CPS yagabanga emmundu. Nkugambye maze emyaka 7 mu Uganda nga nze nzekka nze nnumiriza poliisi. Bino byowulira ebyobutemu birimu abajasi bennyini, birimu abasirikale bennyini abazika emmundu, abalina ebikosi by'ababbi, abakubira ne pulaani babuulira nawo okubba, abaziyiza poliisi obutagenda gye bagenda kukolera. Poliisi ng'ewa information criminals bali mu poliisi mwennyini. Of course it is not the entire police, let me say nti yenkola ya poliisi. Nti nagamba lumu nali ku TVM nga maliriza neŋŋamba nti ndi munnamawulire omukugu ennyo alina connection zizo ensi yonna. Olira tewaliiwo twali tukisomye, tewaliiwo we kyali kibadde obutemu obwo ssebo n'obubbi ne pasisitinga mu kibuga ekikulu capital city okumala emyaka 5. Njagala mutereze kamera kino nze nkyogera abasajja mivule nga abakulira mu gavumenti, abali mu poliisi, abali mu magye nga tebali mu bubbi obwo. Amawanga gonna gali mu bamafia, talk about Mexico, Colombia, Italy, ab'ebyokwerinda bakibeeramu. Teri ggwanga lirimu butemu bubbi busi okumala emyaka 5 mu kibuga wakati nga tebabirimu. Kati Haji byagamba yeetaaga kujja ku basajja Mivule University musomese, talina kumanya byatandika dda mu ebiri, byatandika dda tubyogera nenda kubanga ensi yaffe bitandika mpola mpola, very soon bijja kutuuka ku climax. Naye kyetugamba tetujja kubirwanyisa na mmundu, tujja kubivumirira, naye nga byajja dda era bigenda byambuka. Webale nnyo Haji, olina eddakiika 5 nga ngenda okuwummula. Eddakiika 5 nyingi kuba nina ogenda kumbula tujja kudda okujja nga toyagala nkole ku nsimbi. Njagala nnyo kubanga TV erina okuyimirirawo. Exactly. Kaakati